Yes, mwabale kubanga mugo berira. Nze Salina Sif, okuba wanatempo zu kubanga kuwa echiri wo, obe echigenda maso. Omuyimbi Matthias Walukagga. Walukagga ono, yomu kwa abo abageze maso no kubanga besimba wo mitisanja chino. Ayagala bwa meya Saidi Zeri echengera. Era ono yomu kwa abo abadde bavuddeyo kugenda enalufenya. Okubanja Bobi Wine, okutebwa jukira nti Bobi Wine yasibiddwa Saidi Zeri enalufenya amukomera nga mbutufu ne twogere sawa eno tanaba kubanga atebwa. Walukagga yomu kwa abageze maso n'okubanga bagende enalufenya okubanga balaba presidential candidate waabwe era munanup Bobi Wine. Na ye ekyabaddeyo nti abantu bagumbuluddwa abadde bakunganidde ku geti za Nalufenya n'okujeetoola nga babanja omuntu waabwe. Kati nno Walukagga yalabiddwako ng'agangalamye ku ttaka nga kiraga nti oba oli awo agamu gaabadde galaga nti yakubiddwa naye ekyamazima ateeka okuba nga tiyagasi yamususeeko obungi n'aba nga mutuufu yagudde kya bugazi nga ne byayogera takyabitegeera. Era omukulu ono agamu gaadde gagamba nti musajja akubiddwa era ali bubi nnyo naye ng'ekyamazima kiri nti alaika tiyagasi yamuyitiriddeko. Oboolyawo n'ensindikagano zino agenda eno genda eri poliisi egobagana abantu nga muyagwiridde eri n'aba nga teyayisiddwa bulungi. Ekiriwo nti yagudde eri era n'atayisibwa bulungi era mu mbeera eyo tujja kuba tumanya embeera mwali tusobola okuba nga tutegeeza embeera awo naye nga ekyabaddewo yafunye obuzibu mu mbeera eyakavuvungano ati ya gasi gobagana mu dreyeri musembereri temusembera wano n'ebirala kakati munaye mu mbeera eyo mu kavuyo bwatyo yalibiddwako nga agagala myagudde eri kya bugazi ng'embeera mwali si nnungi n'akamu n'akatono naye era onekuumira wano tujja kuba tukuwa updates ku bwatyo ono kada wa NUP agenda maso n'okubanga ayagala bwa meya Saidi Zeri echengera embeera mwali ate mpozi n'ebirala. Jukira nti Muhammad Ssegirinya unayenga kada wa NUP ayagala kwesimbawo eri mu Kawempe ye yakwatiddwa n'agattibwa ku Bobi Wine mu komera e Nalufenya era bwatyo ye bakyagenda maso n'okubanga bamulina. So abagenda maso n'okubanja bakyabanja jukira nti n'okwekalakasa twayekuwa nkuyingidde olunaku olwokubiri naye mbeera ekyali yaabwe ekyobwetyo obunkenke abamu tebakyagenda mu tawuni kukola kasente abamu batya okugulawo amaduuka olw'embeera ya dduka tiyagasi n'amasasi n'ebirala ebigenda maaso n'okubanga binyuka naye katulinde ate embeera weenaabeera abaadde batusuubiza nti Bobi Wine agenda kubanga ajja mu kkooti naye tiyasobodde kubanga ate mpozi alabikako bamuganye balooya b'okumusisinkana wadde omuntu n'omu wadde famire ye poliisi yekyagenda maaso n'okubanga emulina. Ebisinga ku ebyo wa gyagenda okutwalibwa kikyaliko olina kwekuumira ku mukutu guno ojja kuba nga ate mpozi obifuna bulungi nnyo mu mbeera bw'etyo. Nze Salina Sif akumata kumira mpeera ambeere bulungi.